Ekibuga ky'Entebbe kye kimu ku bitundu ebijjudde eby'obulambuzi ebiwerako ebisobola okusikiriza bannayuganda n'abatali ne kyongera ku musolo gw'eggwanga. Mu bino mulimu Entebbe za Mugula, ekibuga ky'Entebbe mwe kyabbulwa, ekkuumiro ly'ebisolo, ekisaawe ky'ennyonyi, swimming pool Idi Amin Dada mwe yawugiranga, omuti gw'eddembe, nga wano we watuulanga bakulembeze okuteesa ku meefuga ga Uganda n'ebifo ebirala bingi omuli biici ne ziwoteeri. Ekibuga Entebbe kye kyali ekibuga ekikulu mu biseera by'abafuzi b'amatwale era ng'ekitundu kino kirimu ebifo eby'enkizo ebiwerako. Ebifo bino okubaawo byongera ku mirimu okusingira ddala abavubuka. Balubasa b'Abannayuganda abo bonna ababadde batamanyi byafaayo ebyeri mu Entebbe wano mukozesa omukisa guno. Tugenda gezaako okulaba nga tugenda mu hoteeri zonna abalambuzi bonna ababadde bajja nga bayita buyise mu Entebbe ne bagenda mu National Parks. Kuno twagala tubajjeyo tubalambuze ebifo byaffe. Watandikibwawo enkola y'okulambuza abantu ebifo eby'obulambuzi mu kibuga ky'Entebbe okulaba obwetaavu obuliwo okusobola okutondawo emirimu. Olwaleero meya w'ekibuga kino Fabric Lulinda atongozezza ezimu ku bbaasi zinatambuzanga abaagala okulambula ekibuga kino. Zino za kusimbulanga ku yafesi za munisipali era nga zikola ennaku bbiri mu wiiki. N'ebyo abantu okujja ne babeera ki mu Entebbe. Nasalawo nti ngende neno slogan tugende Entebbe tusikirize ku bantu bajje bateke businesses zaabwe wano mu Entebbe bajje balambule ku Entebbe abali edda nga tukyali bato abantu bonna bwe baali baagala okucakala baali bajjanga Entebbe. So twagala tukizeewo tulabe nti abantu bwe balowooza ku investment bwe balowooza abantu bwe basobola okubeera mu mirembe mu mpewo ennungi balowooze ku Entebbe bajje Entebbe. Lulinda ategeezezza nti kino kigendereddwamu okutumbula ebyobusuubuzi ng'abantu bajja mu kibuga kino ne balaba obwetaavu we buli ne batandikira awo emirimu. Ekigendererwa kyange kya kulaba nti abantu abo tubungirako tulabe nti investment mu Entebbe e making a sense n'omuntu azze asigale akolere wano. Afatizo ninga temusobola kumanya bifo ebisinga ebiri happening eby'Entebbe katike kaseera mubere nga mubitegeera nga n'ekyawo mukiri nina pizza ya naye abantu babadde tebagimanyi ku lw'okuba tubadde nga tetunnaba kukibamanyisa bulungi. Omukisa guno ngusanyukidde nti ate era yadde mmanyi nga nkulidde n'ensomera byonna byonna bye nkoze mbikoledde mu Entebbe naye era waliwo nange bye sisobodde kumanya Entebbe era nga nsuubira omukisa guno gujja kunnyamba ate okuwongera ennyo okumanya Entebbe nange gye nasobola okuba nti ntunda wabuli wa Entebbe. Ebiri oba esatu buli lunaku ng'etandika ssaawa 3 n'etuuka ssaawa 4.